mutegere nti aba NUP tewali njawulo na bamuhozi namu aba NUP muli mukuwewe taka dictator ka Bobby Wine mukakulu besa kukatwala mu ntebe nabe FDC mukulu besa ka dictator ka besi je mukatwala okatuza mu ntebe naba DP batyo na buli omu kubanga kumwena tewali afayo kwa ideology ya muntu oyo obe kibina kya wagira tewali muntu abuuza Bobby Wine systems za kibi za bukulembeze ebo bwezigenda kubeera kubanga kati amanyi mwali wale mugateka ku system so si ku Bobby Wine tuyigwa kukola system wabula si bantu si kuwagira bantu buntu tuwagire systemu yabwe nze njagala mumbulire yo Bobby Wine radio ko mwali mumutuziza nababulira system ya Uganda jazimba era nababulira Uganda jagala okukulembera bwerina okufaanana system eringa chuma echuma bwe kibera mu oiro era nga kifuna service kikola bulungi nnyo naye kakutanda obenga tuwakiteeka mu oiro oba oiro na kigwamu ogenda kuulira bwe kyemeketa tekijja na kutwala fa from where you are kati nabano bwe bali mwe oiro abatambuza atambuza Bobby Wine kati walibwe bwatuuka n'agenda entebe mwene musigala kitegeza oira ajja kuba amuvuddeko era ekyuma yebo abakyuma kigenda kutandika okumeketa ate kijja kuba kimeketa mmwe era kijja kuba kimenya mmwe okusindika kaakati mutandike musindika andi nga takyagenda oiro temuli kyovolanga baga nti obwongo butono bukoya nnyo ebigere okulonda abantu obuntu fene tukaka brain zizaffe okubala banga system olwo kubandi tubaagala kiraga obunafu bw'obwongo era buli ayagala Bobby Wine oba Besigye oba Museveni amazima munafu wa bwongo okujjako nga ze nangamba nti nze sagala Bobby Wine njagala nkola ye era yeno awo nja kwawula kwabo Bobby Wine mumulaba ayina olukokobe lwaweese tulumugamba aganye okuwulira abalala baweese lukokobe lwa Muhoozi mubalaba abaluweese kakati awo tugenda kunenyezaawo abajjajjaffe abaaweeka luno olututuusizza wano olwa Museveni mazima Bobby Wine aweso lukokobe lwa lubongoya oba lwa lukiri tumugamba wejjeko lukokobe olwo olukuli ku mugongo febwe tunaaba tukuba Bobby Wine tujja kuba tukuba lukokobe naye bwe luba luli ku mugongo gumanya naawe emiggo gijja kukulya bwe biba byasi naawe bijja kukuyitamu kati kiri eri ggwe Bannayuganda tuyigo kulonda systems naye si bantu tuyige okuwagira systems naye si bantu togoberera kimbugwe mubuze kyali nawo togoberera Bobby Wine mubuze kyali nawo togoberera Muhoozi mubuze kyali nawo kulwa Uganda n'abantu abagirimu kubanga sigwe wekalimu bwabanga gwe Muhoozi kyaliwo ba Bobby Wine kyaliwo si kyaliwo abalala era tebajja kugendanga mu state house kubanga ne kupate juzi Muhoozi yaita balondemu si Uganda yonna.